Yes, badiya tubagamba enkoko eŋŋanda bw'ogitandika tewejjusa. Enkoko eŋŋanda bw'ogitandika oba otandise. Kasita oba ng'olina obumalirivu, kasita oba ky'otandise okyagala, mukwano mulimu ssente. Funa omusomo nga tonnatandika kulunda nkoko. Omanye ky'oyingirira ogenda kukitambuza otya. Otambuza ekintu ng'olina ky'omanyi. Jangu ku MOLLY LOCAL POULTRY FARM tukusomese bwe bakwata enkoko okuva ku day one paka enkoko yo lw'ogijja ku farm. Nenga thank you so much for viewing, for subscribing and for liking my videos. Yes, hello my viewers. I welcome you all at MOLLY LOCAL POULTRY FARM. Thank you so much for viewing, for subscribing and for liking my videos. Here today, we've been in that training and I have my ladies here. Bakyala bazze okuwagira MOLLY LOCAL POULTRY FARM. Bazze ne basoma omusomo bavudde mu bifo bya njawulo. Katusharingeko nabo tuwulire ki kye batugamba. Yes, Madam Robina. Tusanyuse nnyo okulaba ku MOLLY LOCAL POULTRY FARM. Mwebale tuwagira, mwebale kutulaba, mwebale kujja omusomo. Anti tubagamba bajje basome omusomo. Abamu bakkiriza, abamu ne balaga nti bajja kutandika nga tubikoze eki nga tebasomye musomo. Ate ne batuuka mu maaso ne bazibuwalirwa. Naye ggwe mwebale kukkiriza n'ojja mu musomo. So tusaba obuuze ku batuwuliriza, ku batulaba, ku balabi baffe abali eyo. Babuuzeeko, tubuulire amannya go, tubuulire gye bava, tulabe ekiddako. Abalabi baffe abalungi baaniriza nnyo ku MOLLY LOCAL POULTRY FARM. Mpoza amanya gange nze Nakatebe Robina nga nviiridde Bujuuko Kasana Ntiana Road. Maze ebbanga nga ndaba MOLLY ono naye nange ne ŋŋamba ka ŋŋende ansomese naye ngwera okubuuka mu nkoko zino ennansi. Bamikwano kyennyinza obbagamba enkoko zino ennansi ye breed like eyinza obba nga esingawo era buli omu gye yalibadde alunda. Kuba n'oba olina enkoko bbiri oba olina essuubi tebeera ogenda kwongerako ng'ate tozzeeyo kutatataganyibwa mbu oba sirina kapito. Ate yo bw'ogirunda egumira obulwadde. Si kyangu kyakufaafaafa. Newe biba bikuttemu era ogumira kyonna ky'ogiriisizza. Kaakati Madam Robina. Ennyabo. Osomye omusomo, ovudde gy'ovudde. Ekintu kino kyakuguddeko ggulo n'ogamba ka ŋŋende wa MOLLY ensome. Wakirowooleza ebbanga era osazeewo ogenda kutandika oba? Ekintu kino tekinguddeeko bugwe. Actually I have been watching your video for almost 6 years maybe. N'abantu kale era abalala. Naye nsazeewo ne ŋŋamba nedda. Ka ŋŋende n'eno breed. Ndabye ku bika ebisinga. Nendaba ku era ngera bwe bazirundiza aleeya n'ebirala naye ne ŋŋamba kino ekino nvudde ebbanga nga nkisoma. Si gwe wekka gwe mbadde nsomako naye bangi be mbadde nsomako. Naye nze njagala nnyo wagira omukyala era n'agambye nja kugenda. Bakyala bannaffe muwulira banne twewagire ba mikwano. Twewagire omukyala. In fact, I thank God abakyala bampagidde nnyo. Abakyala ba outgrowers bange abasinga obungi bakyala. Bambi, thank you so much my ladies who are there. Thank you so much. In fact, ne mu audience yange bakyala be basinga. Nenga thank you so much. Kati Madam Robin. Waliwo nze yandiiramu n'aŋŋamba enkoko eza broiler ebyo byeru babirunda mu mwezi ne bafuna amagoba gaabwe. Oba naye wali obiwuliddeko? Kati bw'osazeewo leka okufuna agali amagoba ag'omwezi ojja olunde zino loko ezitakulira mu mwezi guno nga bwe batugamba nti zikoona, tezikula, tezibiika, tezikola ki. Ebigambo biba bingi eyo gwe okusinziira ku kusoma kw'osomye n'okusinziira ku bantu ebirala bigambo ebirala bye boogera n'okusinziira ku mbeera gy'ozolaba ozolaba vidiyo ez'enjawulo ezitali za MOLLY LOCAL POULTRY FARM zokka gwe olaba nti enkoko zino eŋŋanda ddala z'oyingiridde olaba nga waliyo essuubi n'okusinziira ku MOLLY LOCAL POULTRY FARM byakusomeseza olaba nga ddala ye bizinesi omuntu gy'andibadde ayingirira
nze nno nyinza olowooza nti buli muntu aba alina ky'ayagala era oba olina ky'oyagala oditamininga okuleka ng'osazeewo bakusalirewo. Kati simanyiiyo omuntu agenda kujja kunsomesa nkoko ndala nti oba olunda simanya anti kati nze ne ziri era sizimanyi nnyo. Nange sizimanyi. Zino ze twakola tulunda ze nkoko ze tumanyi ennyo ezikola ki eziwooma. Kati simanyi omuntu mulala agenda kunsalira ku ssente yange, nze mmanyi bwe nniiza otambuza ekintu kyange. Ate n'okwesalirawo kikulu nnyo bakyala, mbagamba okusalawo kikulu n'okutandika kikulu. Naye ngambi thank you so much. Katuwulireko ko wano n'omukyala omulala naye ye aŋŋambye atya kamera era aŋŋambye sigeza ne muteeka mu kamera yange. Nga tannagenda nange neeyisizaawo akalango era bwe ntandikanga okulunda banange mugye munguleko, ninayo n'eziriyo mugye mugule amagi. Amiina. Ne faamu agenda giwa erinnya ndowooza bunaatuuka okukyenkeera nga faamu erina erinnya. Era Ekirungi nti ba outgrowers bange ngenda tandika obbakyalira this month of November, December, November. Nina plan nti ngenda kutandika okukyalira aba outgrowers bange newuwo nja kutuuka nzije mbalambule buli yatwala enkoko okugyako abali ewala enye country nga bwe mbimanyi. Naye nawe balibya bampise nja bakyalira ab'okumpi nze ngenda okweteekamu amafuta mbakyalire ndabe mbalambuleko ndabe ewawe batuuse. So katubulizeeko ne ku mukyalo omulala era abayizi babaddewoko nga bawerako tusigazaawo babiri bokka. Katubulizeeko ku mukyalo ono naye agaanye kamera. Madamu saba weeyanjulireko ku bantu abakulaba eyo naye era bakulengera. Yes. Abandaba eyo mbanirizaako koza amannya Florence Nanja. Nange njagala okwebaza ku lwa MOLLY Poultry Farm kubanga ekyamazima yo yajja okuyambira ddala omuntu owa wansi kubanga ekyamazima bwe ntuuseewo ndudde ebbanga nga nzija ngiwulira naye olwaleero ne ŋŋamba nja kugendayokko nfune okusomesebwa era n'okuyigirizibwa. Naye bwe ntuuseewo ekyamazima neeyongedde okuyiga ku nkoko zino ennansi. Enkoko ennansi okuva edda nga tuzimanyidde mu ngeri ndala nnyo nti enkoko yeeriisa yokka tefiibwako kwegamba nga bwe tutyo bwe tukimanyi. Naye enkoko zino bwe batuyigiriza nti nazo zeetaaga okugattako omuwendo tulabidde ddala ng'ate tusobola okubeera nga tukifunamu nnyo okusinziira ku kiri kye twali tumanyi. Ekyo kinkoledde ddala bulungi era bannange ng'oyagala okwebbulula osobola okutandika n'enkoko zino ezaffe zinnansi kubanga zitwagazisa ennyo kati nga nze ze zimanyi embeera y'obudde bwaffe wano eno. Zisobola okugumira embeera y'obudde ate era okutwaliza awamu tezeetaaga nnyo ddagala lingi nnyo bw'ogeraageranya na zino enkoko endala. Mpozi ate n'ekirala n'okubeera nga ebirungo ebigirimu byate era bisobola okwawukanako n'enkoko endala obwomi obwo. Kale bannange ekyamazima kinkoze bulungi nnyo era nga nsazeewo okubeera nga ajja kumwegattako okubeera nga tutambula wamu naye era nammwe mbasaba bannaye bw'obeera ng'oli eyo teweenyooma jangu obeere nga oyongera okuyigirizibwa kubanga bw'oyigirizibwa kikuyambako nnyo okubeera nga ekintu okijja ku ddaala ly'okimanyiddeko ng'okiteeka ku ddaala eddala n'olema kubuzibwabuzibwa abamu tubuzibwabuzibwa olw'okuba nti ekintu tokimanyi tokikolangako ne bagamba nti enkoko tezikula obwo bubeera awo bukandaalirira awo naye nga bw'omubuuza nti wali okigasseeko omuwendo nga ekyamazima takikolangako. Bannange buli kimu kyonna kyagala okulabirira okufaako n'okwagala.
era mpozzi n'olw'ebigambo ebyo nsanyuse nnyo okubeera nga ndi mu musomo guno era mbaagaliza olunaku olulungi okubeera nga nammwe muyiga ku kintu nga kino nga nammwe mubeera okuba nga mukimanyiiko. Madaamu Nankya, kalowoozi kikoyinza okuwa abakyala, waliwo abakyala abali eyo nga balina obufo bwabwe bufunda nga bulaba MOLLY Local Poultry Farm. Nze nali ntandika baŋŋamba kati mulaba bintu bw'okolera wafunda enkoko zigenda kuwunyira abantu. Tubuulire, olina ky'owulidde nga kiwunya. Ekyokubiri, abakyala abali eyo ki ky'obagamba nga balina akafo kafunda naye nga asobola okukolerawo, ki ky'oyinza obagamba? Mpozzi abakyala abali awantu nga wafunda ddala, ekyamazima kyenkusaba kiri ekintu kimu, kyekyokujja weerabireko oba okyalireko ku MOLLY Poultry Farm, kubanga ekyamazima buli kintu kyonna awantu wo manya nti olina ky'osobola okukolerawo okusobola okubeera ng'olina kye weegattako. Ekintu kyonna nga tokiyize tolina ky'ogenda kufuna nga toyize. Bannange n'awantu awafunda ennyo osobola okubeera ng'okozesaawo. Tulabye faamu nga teri wantu wagazi nnyo naye ng'ekyamazima weeri ate nga nnungi nnyo era nga tewali kintu kyonna kisobola kulaga nti waliwo enkoko okuggyako ng'omaze okubeera ng'ozituuseeko. Era nkubiriza abakyala bonna abali eyo nga ggwe weenyooma n'ogamba nti nze wano awantu weewatti nnyinza kukolerawo ki, kyalako ew'omukyalo ono ku faamu eno ya MOLLY Poultry Farm, ogenda kubeera nga ofuna enkyukakyuka y'amaanyi. Kandi emwe bali kujja mu musomo. Madaamu Robina, kirowoozo ki ky'olina eri abakyala abali eyo nga waka asobola okulundirawo ssente, omwami asobola omuteekamu, ki ky'obagamba? Oli ng'akeera ku makya n'agenda mu ttawuni okunoonya omutwalo gumu naye ng'ayinako ka space ng'akamuli kasobola okulundirako, ki ky'oyinza obagamba? Nze kye nnyinza okubagamba nti tandika n'ekyo ky'olina ate beera n'okwagala ng'oyagala otandika ekintu. Tosooka kwebuuza ku muntu. Buli omu osobola okukolerawo w'oba oyagadde singa oba ofunye experience n'omusomo. Jangu osooka ofune omusomo wano ku MOLLY Local Poultry Farm, akusomose bulungi oyingire ekintu ky'ogenda okukola ng'okitandise, ng'okitegedde bulungi nnyo nga togenda nafiirwa. Ate mulekeraawo n'okubeera nga buli omu olowooza nti omusajja ajja kukuwa, olina space nnene naye oli mu kusimbawo bimuli, kwegamba oli mu kuzannyirawo oba okitegeera, ng'olinda buli kimu omusajja akuwe naye ng'osobola olunda enkoko zo naawe n'osobola oyimirizaawo amaka. Kituufu, abakyala mbagamba abali eyo nti mwenyigire mu mirimu gino egy'owaka. Abaami abo batunyumirwa nnyo mwattu nga bwe bajja kusangawo ewaka. Omulimu ogwo okolera waka, omwana wo ne baba avudde ku ssomero akomawo akusangawo ewaka. Toli kuwaasiwaasi nti ate ngenda kutuuka leeti, nti ate kati renti sinnasasula, ngenda kutuuka leeti ku mulimu, nti ate kati mukama wange anaakola ki? Gwe weekozesa, gwe weetegerera, gwe omanyi buli kimu ky'okola. Naye nga I love you so much my dears. Abaagala emisomo, abaagala amagi agali fertilized, abaagala amagi agatali fertilized, abaagala obwana obw'olunaku, obwana obw'omwezi, mujje ku MOLLY Local Poultry Farm. Byonna tubirina, buli product yonna gy'oyagala tugirina mu bungi, twajja baweereza. Bakyala mwegatteko omutindo. Abaami bano batunyumirwa nnyo nga tulina naffe tulina ekitambula akawompo nga kakuba. Bakyala obuwompo bukube. Mpozzi abanoonya osobola okuba ku ssimu 0787962070 oba n'ojja oba n'onkubira ku nnamba yange ya Airtel eri 0759498204. Ezo ennamba z'osobola okunfunirako. Naye nga I love you so much my viewers. Thank you so much for viewing my videos. My returning viewers, I salute you my dears. Abakomentinga, thank you so much. Abalikinga videos zange, thank you so much. Abasharinga, thank you so much. Bannange abatuwagidde, abagula obukoka, abagula amagi, abalina orders, banne thank you so much. Ne baterawo Christmas offer. Buli abooking obukoko okuva nga 1 November paka 31 December, enkoko 10 tukuteramu obukoko 10 bwa bwereere.
enkoko 5 obukoko 5 bwa bwereere. Ez'omwezi obukoko 100 tukuteeramu obukoko kamu ak'omwezi. Naye nga thank you so much, may God bless you all.